Sheila Gashumba, Malaya. Kafuru mukujamu embuto. Yekwanira abasajja. Era yekwanira abasajja abafumbo. Mikwano gye gyonna agitutteko babba baabwe. Ye yazike engoye mu banne kyokka ate ne zimulemerera okuzzaayo. Ng'ate ewaabwe beyita bagagga nnyo. Alowooza yakyasinze era ye number one TV presenter mu Uganda. Alowooza nti nno ye yakyasinze okuva mu famire erimu ssente mu bantu bonna oba bavubuka bonna mu Uganda. Abakyala bangi abakuliridde mu myaka, abali mu myaka eyo late 20s, abali mu 30, abali mu 40, nga basibye omutima kwegamba ne bafungiza okulwanyisa obwana buno obuto. Sheila Gashumba yeetaagisa okuwa credit mu buli ngeri. Njagala nga tonnaba kuddaawo kufungiza okugamba mbuno omwana ono Sheila Gashumba omulwanyise. Era nga tonnaba kuwandiika comment etyoboola omwana ono oba evuma. Oba nga tonnaba kufulumya kigambo mukama wako ekityoboola oba ekivuma. Akaana kano ka Sheila Gashumba njagala nsooke nkubuuzeemu ekibuuzo. Ku myaka Sheila Gashumba gy'alina essaawa zino gwe gamba w'olabira nti nakufuukidde ekizibu, wali okola mulimu ki? Era kintu kikyo wali okoze ku myaka Sheila Gashumba gy'aliko kaakati olyoka ogambe nti omwana ono malaya, nti omwana ono yeekwanira basamba ka banne, simanyi abasajja abafumbo, simanyi yeewola engoye, simanyi akola ebintu eby'ekisiro. Nze njagala mbakakase ku ntegeera yange nga EDDY MEZAYA. Omwana ono Sheila Gashumba yasinga era she is the number one TV presenter mu Uganda. Ng'ogasse abasajja, ng'ogasse n'abakyala. Olw'ensonga zino ze ngenda okukuwa. Dwaki ngamba nti Sheila Gashumba ye TV presenter mu Uganda asinga? Omwana ono omwana muto ku myaka gye naye abadde renovative ekimala. Omwana ono bamuwa ssente ze, oba bafuna ssente ze mu makubo ge gaazifunyeemu, ye tazimala mu kugenda kufuuwa mmindi, tazimala mu kunoonya basajja nti simanyi agula abasajja bamwebakeko. Nedda, omwana ono akola ebintu ebimwongera mu maaso. Bw'afuna ssente ze ng'agenda ateeka airtime ku laputoopu ye oba ku iPad ye oba ku ssimu ye ng'anoonya emikwano eginaamuyamba era ng'anoonya ebintu ebiyinza okumuggya ku levo esooka bimutwale ku levo endala. Yeye ensonga lwaki mulaba ku ba TV presenters bonna mu Uganda Sheila Gashumba si yasinze soma? Tulina abantu abakola ku ma TV mu Uganda nga balina zi masters mu bya mass communication. Era tulina abantu abakola ku ma TV mu Uganda nga bakadde, balina experience nene, baluddeko nnyo. Oba kitegeera, naye omwana ono awereddwa kye bayita golden opportunities nga si taata we yazikola kuba taata we talina kyali. Omwana ono Sheila Gashumba kansooke mbalage yagenda n'akavaringa chogam ku myaka emito, ekyo kimu eyo yali credit. Omwana ono bwe bali bawaadinga abayimbi abasinga okuyimba mu Africa, omwana ono yagenda South Africa na interviewing abasta aba Africa. Era mujjukire twalinamu abayimbi bannayuganda, twalinamu Eddy Kenzo, twalinamu Bebe Cool, ndowooza ne Sheila Gashumba beba bakiikira ndowooza Uganda. Oba mutegeera bulungi, omwana ono y'omu n'anoonya gigs ze nga bwe baziyita abavubuka n'afuna chance egenda mu BET. BET kwe kwawaadinga abayimbi bonna mu nsi yonna abaddugavu. Njagala mumfune bulungi. Omwana ono omuto imu abalumi omutwe, omukazi oyina mugaba yakuva mu njala mu bigere, mugaba n'ayambuka paka mu nviiri. Naye mu kifo ky'okukonsentureetinga olabirira abaana bo b'olina, mu kifo ky'okulowooza ku bizibu bye by'olina landiroodi akugoba, mu kifo ky'okulowooza ku musajja yakukyawa kubanga igwe oliwo okubeera kulwana ntalo, ebiseera byonna obitadde ku kaana akato ka Sheila Gashumba. EDDY MEZAYA wadde ideology za taata we Frank Gashumba, EDDY MEZAYA nyinza okuba nga tezinkolera, naye ate
omwana neetaaga credit. Era ne mwami Frank Gashumba yeetaaga okuweebwa credit somehow somewhere kubanga yazula mangu. Yazula mangu abilite z'omwana wawe zigwa. Buli muzadde yenna ekyo kye yandiyagadde okukola. Era yashuwa yo mu Uganda buli muzadde yenna yeegomba Frank Gashumba. Olw'ensonga nti omwana we yamujja mu buto ng'omwana amulaze ky'alina okukola. Okwega mu mwana bwe yamulaga ekintu ky'ayagala okukola, taata yakiteekamu amaanyi. Era kati omwana kye kimuyimirizaawo. Naye ggwe emmotoka gy'ovuga omala kugenda kweyambula mpale ne weebaka n'abasajja. N'olwoka ofuna ssente zigula emmotoka. Bw'efa n'ogenda ne weebaka n'abasajja n'ofuna ssente zinaakandika emmotoka. Oba muntegeera bulungi. Naye omwana ono Sheila Gashumba agenze mu bondi ku myaka gy'alina n'ayimirira n'abuuza emmotoka ki ejja mu ssente zange ne yeekolera choice. Oyo omwana abeera yeetaaga okuwa credit. Nze mbabuulira amazima. Naye mmwe abakyala abakuze mu myaka oli mukyala mufumbo olina abaana emmotoka gy'ovuga bakugulidde engulire ennyumba gy'osulamu bakuzimbidde enzimbire baawe yakukolera ka bizinensi k'olimu mu kifo ky'okulowooza ku bizibu byo oli ku bantu kwegamba abalabika nti no bo basukkulumu ku ggwe ekintu kino nsiba nkyogerako nnyo bannange naddala abantu abamala ebiseera n'obeera ebiseera byo n'obimala ku Facebook ng'ovuma Bobi Wine ng'ovuma Bebe Cool ng'ovuma Kamiliyoni. Naye ng'ekituufu kiri nti naawe mu mutima gwo okimanyi nti oli bubi. Kanjerega Eddy Kenzo mbutamanyi Luzungu. Kanjerega Eddy Mizaya mbutamanyi Luzungu. Naye ng'osooka naye mu mutima gwo okimanyi nti Eddy Mizaya kyali naawe kyeweegomba okubeera. Oyinza okubeera ng'oli Bulaaya. Naye ng'ekituufu kiri nti Uganda walekayo olina ebizibu bingi. Buli kaseera osiba mu Western Union walekayo abaana. Tomanyo babalidde, tomanyo babebase. Naye ate Eddy Mizaya, nze ndi wano, nga bwe bagamba nti nyumba ne wejja, nze naggwayo. Sirina, mwana wange gwe nzera gwe naleka Uganda. Emmotoka gy'ovuga ya bbaawo, bw'efa bbaawo gw'egayirira, agikanike. Naye naawe n'ogerega, omwana omutooli, eyeegendedde mu bondi, n'agula emmotoka of her choice. Tuyina ba TV presenters mu Uganda, abawera kati 10, kuba TV mpitirivu nnyo, Radio nyingi nnyo. Naye n'osanga oli nga tafunangako kuka international diru konna. Naye omwana ono omuto yeenoonyeza diru zize. Nazikola bulungi nnyo n'asobola okubeera nti no yeetunda. Next diru endala babeere nga basobola okumuwa diru. Kati ono omwana Sheila Gashumba be baana abato betwetaaga okuzimba okwinkarejinga okusinga okuba walana. Naye ggwe buli kasente k'ofunye ogenda kugula ddagala kuteeka mu mmindi. Mujja kufuuwa emmindi bannanga amannyo gonna gabaggweemu ku ntegeere yange. Sheila Gashumba is the best TV female presenter. Ate era she is the best TV personality mu Uganda ng'ogassa abaami ng'ogassa n'abakyala bonna. Ono omwana muto mu myaka yatandika okukola ku TV nga mwana muto nnyo nga tannaba na kuweza myaka 10. Kitegeeza asomye ne experience ye. Ate on top of that, njagala otunule abawala bameka abafunira embuto mu kosi y'okusoma o senior 4, senior 5, senior 6 oba ku university ne batagraduatinga bameka oba baana b'abaavu oba baana b'abagagga. N'omwana ono babeera nga yanyigiriza n'asobola okumalako ebitabo. Omwana ono babeera nga yanyigiriza n'asobola okumalako kosi ye ng'essaawa zino atambulira mu mbeera nnungi ne bw'onoyogera ebigambo biti ebikikinike ojja kusigala ng'oli mwavu. Bannayuganda, ekintu kye mbasaba bamaama kiri ekintu kimu. Temuwala na baana bato. Olina mugaba akujjudde okuva mu njala paka ku nviiri n'amannyo gonna ne bw'osimika bwe tegaliko mugaba. Era be bantu abamu nti simanyi Patricia ali lubuto. Noweebuuzaamu Patricia mwana wa nnyoko yali aliddeko ku nnusu yowadde nnusu wa 5. Y'ensonga lwaki abantu abamu musigala emabega. Tulina abantu nga Striker. Striker nzo kubanga mtufa rude ku TV akoleddeko emyaka jigenda oba jigenda mwabiri oba bimeka. Kubanze nakula mpulira Striker. Tulina abana simanyi ba Fifi the Queen. Omulaba mukazi mukadde. Naye yeegomba Sheila. Olina degree ne degree iyo yakutwala ku luguudo. Atalina degree yakwebakako. Aina bitano nakwebakako. Nakukola biki? Abamu babapama mukamwa. Babafuka mukamwa. Babakola buli kika kya ddate. Mingo ina degree. Naye omwana omutooli
Diguri ya jikoseza kuzimba linya. Patricia mwana muto nyo, alimu sini ya simanye 3. Ni mumudako, ngabu hali urubuto. Simanye Eddie Kenzo ya mkoro urubuto. Obo chitagera. Simanye French Montana ya mkoro urubuto. Olina ayogere ebigambo bya atamanyi kubaana bana abato. Baby Gloria. Omwana Baby Gloria. Oke kati muwala mukuru. Ne Baby Gloria yajja n'ekintu kye. Mama we naamulwanako. Nene ne batandika Baby Gloria ali lubuto. Yajja mu lubuto. Ekigendererwa asobole okufiirizibwa deals ze babadde bamuwa. Kuba teriyo kampani eyinza kukozesa muntu asuula linnya lyayo. Edimiza yakamala emyaka emeka. Abamu bagamba nti Edimiza yakamala emyaka 10 e Bulaaya. Nze nakamala emyaka 5 nga ndi Bulaaya. N'oluwa abantu abamaze emyaka 3. Abamaze emyaka 4. Nze binasangawo. Nage neka akisajja kanka Edimizaya ebintu bino kabitegedde kati amangu kugamba enugu jemulina mbabulira mazima temujja kukulakulana temujja kubeera nga buno obwana obutobo Sheila Gashumba buno bwana bupatusha ba Baby Gloria bazadde babaana bano beetaaga okuwa respect nze Edimizaya ndi muzadde era nange nandi yagadde omwana wange abeerenga Sheila Gashumba ne Sheila Gashumba yatandika okukola ku TV nga ali mu primary ono mwana Patricia afuse tabu buli muntu yenna yenna abataina na manyo mukamwa abajude mugabane mugabaye abasalane mu maaso nabo bali kukupatusha bali mukwogerera simanyi lwaki abantu ba feria bogerera nnyo abantu bibala babatambudde era nze bulijjo mbagamba nti okufuna kyofunye Katonda akabera mitima omutima gwo Katonda kwasinzira kublesinga jokoma okwogerera banno nga buli kigambo ekikuvaamu kiri negative mukama jakoma okukublesinga ebisirani. Kuba amanyi oli ttalo. Tolina kalungi koyagaliza bantu banno. Sheila Gashumba erya ddala. Nga muvuddemu emitima gy'emifu. Nga muvuddemu okujubisa. Nga muvuddemu okukola ki. Sheila Gashumba ayinza okubeera ng'ali mu myaka 22, 23. Asobodde okukavalinga international coverage za mirundi 3. It is already credit. Ya covering choga. Abantu bonna abali batundira ku makubo biki mu Kampala. Obuduka babumenya engudu ne bazooza. Naye ng'omwana oyo Sheila Gashumba yakkirizibwa okugenda n'atuukirira Queen era n'amuintervyinga. Ekyokubiri yagenda South Africa n'akavalinga awards zaali simanyi zaaki nga za Africa yonna n'agenda n'akavalinga BET. Omwana oyo ayimirira mu bondi n'eramuliza emmotoka ye ejja mu ssente ye z'alina. Naye ggwe emyaka gy'olina emmotoka bw'oba okugivuga omala kujjamu mpale n'owebaka ne gundi. Abantu abali badde abatuufu okukomentinga nga bavuma oba bavvoola omwana ono Sheila Gashumba baali badde abo abali mu myaka gye nga nabo baakiivinze ebyenkanankana n'ebibye. Kizibu nnyo okubeera ng'omwana omuwala ku levu ye Uganda ali mu myaka 23, 24 ng'asobola okuyimirira wali mu bondi n'agula emmotoka empya okuddako nga ssente z'abazadde be omuntu okubeera successful Katonda akebera mitima. Sheila Gashumba mu Uganda abakazi abakola ku TV mulimu ne bajjajjaabe nga tebafunanga opportunities. Ideologies zange ezimu tezikwatagana na Franka Gashumba naye muwa respect nti yazuula muwala we kikyasobola okukola ku myaka emito era muwala we n'amuziyiza okwonooneka. Mbalamusizza Eddy Mezayo ndi Sweden tata Jaden era tata Virima mutabani wa Alice Nakakandi, Agataliko sino.